Tukwaniriza kwano ku Celebrity Jazz. Osiibye otya, osuze otya mukwano, gyebaleko gy'otuusizzaako engalo. Olunaku olwaleero tutandikiddeko wano ewa omukyala Hajati Kuluthumu oba Dr. Kuluthumu Gumiisiriza, naye ng'erya Gumiisiriza tulabika essaawa tugenda lisuula. Muzaata twalisuula naye tukyalyeyita Kuluthumu Muzaata Gumiisiriza, naye nga bambi ku bibaddewo ye n'omwami we Akram Gumiisiriza balabika bagenda kwawukana. Okusinziira ku Dr. Kuluthumu by'avuddeyo n'ateeka ku mutimbagano ng'alaga nti akooye, nti baamiitinga n'omwami oyo Akram ng'amaze okufiirwa bbaawe Muzaata, ng'alina ennaku, ng'ali lonely, ne badeetinga, bamiitinga 2021 ne badeetinga 2022 ne basalawo bafumbirigane, naye mbu ebintu tebibadde kye kimu. Omwami yakyuka, awulira ali distant nnyo, tebakyakwatagana, takyawulira biri ebyaliwo, omukwano gwaggwawo, agezezzaako buli kimu naye bambi bigaanye. Kwe kusalawo nti olugendo lukomye awo, naye n'agamba era ebbaluwa awandiise mpanvu nnyo ng'agiweereza omwami we n'agiweereza abantu bangi nnyo, n'agamba divorce egenda genda mu maaso, famire egenda gikwasaganya, nti baawukanye mu mirembe, era omwami amwagaliza birungi byereere yonna gy'alaga. Naye munnange tebibadde byangu, naye nga mujjukire bambaga, era ebigambo byaliwo nnyo awo emabega, omusajja mwenzi, omusajja akuula mukyala, omusajja biki biki biki, omukazi ng'avaayo bambi n'awolereza omusajja n'akola ki n'agattagatta, naye leero bambi agambye ngezezzaako buli kimu kigaanye, essaawa nkitadde nkitadde. Si mawulire ga ssanyu, naye tubaagaliza birungi byereere buli omu gy'alaze, buli omu Mukama amuwe omuntu ow'oku mutima gwe. Naye nga n'abaduuyi tebatudde, ebigambo boogedde bingi bingi. Bad Black waffe tatudde, naye azze n'amukubayo awo obugambo, omusajja yali takwagala, yali ayagala bali bamaze yali ayagala kufera ng'akunoonyaamu paasipooti, omusajja yamuteekamu ssente nga bingi bingi, naye ate nga n'omwami waffe Akram Gumiisiriza gy'ali tatudde, naye agenze ku mutimbagano gwe n'ateekako ndowooza ebbanja lyammwe lyonna ndisasudde kati, right? I think munanvaako kati. Abakategedde mukategedde, naye si byangu. Byebyo nno.